Owonero. Bagamba abaana abakulira mu kuyiisa omwenge. Era be bano abaana abakyala abamu bavuma omwana n'agamba nti olinga uwala gye yakuyiika mu bwongo. Mbu abaana abamu abakulira mu wala gy'omu mbu babeera bwonoonefu. Kati nze ndi mwonoonefu. Gutubuulire ekikyo. N'omulimu ogw'okuyiisa wala gye. Wano ng'omutambuza ogambye wamutambuza paka wa? Kyankwanzi. Ntwetwe kiboga. Ntwetwe kiboga Kyankwanzi. Kakumiro. Kuba wano okutuuka ewaffe ziri mayiro 16. Si kyangu. Tusookere ku ki? Abaana naddala omuwala. Omulimu ogw'okutunda wala ki? Tegubeera mwangu gye bali. Era abantu babalaba bulala. Anti omwana atunda wala ki? Abaala alabikanga oba eyeegadanga amangu n'abasajja. Kisinziira ku bazadde nawa gy'akulidde. Kubanga nze saabiraba ate zuno ndi kamishona wa paalamenti. Omulimu ogwo gulimu obuzibu ki bwe tutuuka ku sayidi eyo? Kubanga kakati gwe wakiyitamu waliwo abalala. Twagirabanga nga ekyokufunamu ssente kubukanga biseera ebyo kyekyaliwo kyokka. That was between 1995, 1996, 1997. Nga kyekiriwo. You either do it or drop out of school. Nze nali nkirabanga income generating activity. And even now abantu b'ekibale bagaggawaliddemu nnyo by the way. Namuno mulimu amastore agatunda walaki. And they are doing very well. It's business. Fona abantu bamunywa nnyo. It's business. Nze nebwe nali ndi RDC. Enyumba eyo nagizimba ndi RDC. Nga ye business. Kigizimbye nga ndi mubaka. I constructed that house in 2000. Urabagamba nti okutunda walagi mulimu mubi. Tegutegeerekeka. Babijja wa? Kwe kunyooma emirimu kw'olaba. Nkugamba enyumba ya walagi eyo. Sigijje mu bubaka. Nedda. Ya walagi. Nze nagendanga epalisa n'ebidomolo bya walagi 30 buli wiikendi. Naye olowooza walagi omungi alekeddwa? Abantu abamunywa maybe be tuba tuwogerako. Naye abamutunda nze ndi mu bikola bizinesi. Ate gavumenti emukkiriza okusaasaana bwetyo? Gavumenti, nze mmanyi gavumenti bagiwa omusolo. Kati bwe tuba nga tufuna omusolo tukitwale nti walagi ekyawalagi okuba omungi ye omungi omugyawa walagi nga wa bbeeyi gwebalaba abamunywa nga mungi nnyo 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 omugyawa walagi siwa bantu batalina ssente walagi gwe nali ntundayo ono gwe mbadde njogerako gwe tusogola mu menvu oyo n'akagundi ak'ebitaano kabiirayo naye nga mukyalo okufuna ak'ebitaano n'ofuna ak'ebitaano olwaleo n'enkya naluli naye ne kati nebusaketi gyebuli obw'ebitaano 10 naye nga osobola okukanywa olwaleo n'enkya naluli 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 lwaki tukanywa ngu then mpezi okubagamba abantu okuba obuvunaanyizibwa otherwise nkugambye ennyumba iyo nagijja mu walagi ekyennyumba tukitegedde kyendowooza era kyeŋŋamba oba kyembuuza na buli ali kubanga nga mu RDC nafunanga 2 million. Omwezi. Omwezi. Naye nga nze abantu beebuuza nabbanja y'amaanyi amafuta agavuga okuva e Busia buli wiikendi okudda agajjawa. Muwaraji. Nze nga ŋŋenda n'ebidomolo byange ebyawalagi 20 oba 10 n'ebifuluma n'ebigenda e Kenya. Wali olabyeko ku gataliiko nfufu omuntu ng'asose n'anywa walagi n'akabasanya omwana omuto. Muzee ogwo guba muzee ziba mpisa ze. Si walagi. Ate n'ekirala oyo aba agangayidde okugangayira okitegeera aba ali addicted mu luzungu is what they call addiction kati aba talina mpisa owulidde aba talina mpisa waliwo okunywa omwenge n'ogangayira naye ze bizinesi nazijja n'embigula ebidomolo bya walagi wano kyebafatibayongerako omusolo ku bbiya nakuwalagi omusolo gwa bbiya nga mungi nze nagutunanga nkyali naye ne kati mu bbaala yange mweguli
era nja kutwalayo nga mweguli buli bamwongeza omusolo tugenda okulaba kyebademyeko alina wekiba 15 ngera abantu banywa biya ne banywa naye era kyebatemako so really ekyomusolo tukitise ebbali naye nga amazima nze nasoma mukulutibwa bwe yava ku mulimu nimba nga sina mpeerera nasoma lwawalaki abalala baabagunywa ne banoneka naye nze nagutunda togukomba nako pa sikomba nga nako sibola nakubuuza ba paramenti buuza abantu bembeera nabo have never taken awalaji mulala nebbia tokombako yadda have never I have never. You regard ask even the community, even everywhere. I don't for me. Those who enjoy it, you enjoy it. Nenze njikolanga business. S4 ojimaliriza mwaina A level. Oganza mu A level. BR bitya. Era A level nenjita. Oro ku government ogenzeyo okuyimba ogenzeyo. Nagenda ku university. Nagenda na kawo. Nagenda mobs. Nasasula n'ekikumi okujja kompozi ebizibu bwe nasanga biseera ebyo ng'okusula wantagaza kubanga Kampala nali sinayo bantu nga n'okumumanyira tomumanyidde nga simumanyi nvudde eno nga bw'olaba olwobwe wamutuukamu olwo kanga ndaba emmotoka nyingi nga ndaba enguudo ze basiize nga ndaba nga seminti kolaasi olwo nyingidde ekibuga awo gwe gwali omulundi gw'okusooka ogenda Kampala ku myaka emeka egyo myaka nga abiri emyaka abiri gyonna gyonna wagimala nga ndi eno ate essomero lyaliyo somero P1 yaliyo okutuuka ku P7 senior 1 okutuuka ku 4 byaliyo okutuuka ku senior 6 nga gye kati Kampala nga nnoonyaayo ki okugenda okugulayo obugoye obwo buli ku mulembe kati obugoye nze nga sente nzijja wankugaye zange zaali zawala giza fizi kakati wakubako ku ndongo ngoli kampu ate nga njikuba nze saakuba nongo kuba ekyali kintu te Kampala nga nkimanyi banonga bambala nga bagenda nze zambalibwa okugenda wuliriza nga nze nziina engoye senga sizirina ngambalaba ng'ekyantwala e Kampala kusoma ekinyegenyege nga tekinkwata kubanga gurupu ze nayina era omwavu akwana mwavu nga gurupu ze nayina era z'abantu baavu baavu bwe tutyo nga tudda wali ne twekubagiza tulinda banajula diposho waffe tulye tugere tusome obulamu obwo wawuyitamu ota tewiitikamma naye okulaba ngaoli atadde wali ekoloni gwe ng'ogamba ogenda kawunga kati bweba tolina sente ogenda kuba koloni obogenda nkwana oli ayina ekoloni awo wenjagalira okukubiriza abaana kati ndi amakoloni ameka waliwo abaali amakoloni ne batasobola kumaliriza nga babatwalanga nga tubalaba tebaamala I even have examples tebaamala ne kati tubalaba bali mu wino eyo kati fu abaava eno mu kyalo tuli mu fu abaagumiikiriza nze nga nninda netulinda omuceere gunajja ddi ate teguwoma ebijanjaalo biriko kawukumi n'obirya olwa abalenzi nga tebakusumbuwasumbuwa ate alabika obubi bamusumbuwa wali olabika bubinyo si bubinyo naye nga nange ntegeera naawe nga weetya nga nangeolabikabubinga weetya ekirala nga manyi ekyantwala e Kampala nga nkimanyi abantu batera okutuuma nikinemu bakutumanga linya bakuyitanga linya nebampitanga speed merchant kyekyolo nga ntambuza sipiidi ate nga mbaka n'omupiira nga mukusawa wano bagamba wuyo nze naddukanga emisinde era nga tiimu sigiriimu nga temuli awo kyekirungi kyenyinza okwenyumirizaamu kinaye naye kirina kyekyongera ku mwana okubeera nga alina obwangu bwe butyo ekiina because kiina kyekinyambyeko mu kutambuza emirimu gyange kitya siina we nali nnemereddwa buli kyentandika nkimaliriza olwa sipiidi eyo nkimaliriza okugyako oluusi bannaye bemantambula nabo kyebakosa abamu baba basigalira abamu ne bayombamu bwetutandika ekintu nkimala nze ebyange nkola bya bwangu because first of all nakitegeera nti obudde ze sente
bwebukuleka babukulese tebweliyo spare kati oloyali kubukende tv alowozaki obudde obunakuleka akasente nakasanga obana kukajja genderawo ali kubukende tv tuli ku program omuntu wabantu nkujukiza nti ochai na ebibuzo bingi byosobola okubuuza omwana weitu honorable Robina Nabanja ombuze ekibuuzo kyo gena musimyo wandika ekigambo omuntu olekewo akawanga ombuze ekibuuzo kyo oluvannyuma oleze ku 83388 naye kati bakama bange bangamba nti tulina okuyingizaawo ku sente katugendeko ewakitunzi lwaki nedda.